mwebale kugoberera omukuto gwayogana ne lifestyle nze Ssegabo Mureshid akatika akati DJ Numulodi aina list jafulumiza era ngalaga nti ye bebano ba DJ abataano abamusingira waneno mu ggwanga lya Uganda. Jukira mseera kinene waliwo ba DJ banje ku saidi ey'abakyala n'abasajja eri ku bakyala Linda Dani oyo DJ Mulamba DJ Zato oyo Zahara Toto ne DJ Mulamba eno waliyo DJ Fiki DJ Mase n'abalala banje kati mu mbeera bwetyo atugambye ye bano mu lisiti ye bamanyi nti be basinga okubeera ab'amaanyi. Katulisiti eno ye nga ye yagitopi nze agambye nti nze DJ Nimrod nze akyasinze okubeera DJ w'amaanyi wano mu ggwanga erya Uganda. Kino akitaddeko n'agamba nti ekyo okweteeka mu nnamba emu ng'oggyeko experience gy'alina nti era ye DJ akyasinze obutuufu wano mu ggwanga. Mu kifo ekyokubiri ataddemu DJ Shiru agambye nti DJ Shiru olw'okuba nti nno abaddewo ebbanga akikubye emyaka n'emyaka nga tagwa nga tekwali era ba DJ bangi nnyo abamulabiddeko. Jukira ono DJ Shiru y'omu abasooka okukola mixtapes mujjukira oluvannyuma n'abanga akolayo albums ze mubayimbiranga ennyimba kamiliyoni baani n'abalala. So agamba nti oyo abaddewo ekiseera era akuumye omutindo ky'ovala bamutadde mu kifo nnamba bbiri. Kati waneno ataddewo mu kyokusatu DJ Slick Stewart and Roger agambye abo singa babeera babiri basobola okugenda mu nnamba ey'okusatu naye singa buli omu aba asazeewo okubeera ye nga ye. Roger n'agamba nti nze ndi DJ nga nze ne Slick Stewart n'agamba nti nange ndi DJ nga nze agamba mu lisiti ye ey'abataano tebalinamu wabula babeera ababiri basobola okukikuba era abatadde mu kifo namba 3. Kati mu kyokuna nonno muneeno n'asalawo okuteekamu omukyala DJ Rola agambye nti ng'oggyeko okuba nti nno ba DJ bazze bangi nnyo abakyala naye ate ono mu bo asobodde okuuma omutindo. DJ Rola ye DJ wa Comedy Store era nga abaddeko ebbanga kati ono agambye nti oyo omukyala bwe mba nsazeewo okulonda ku sayidi ey'abakyala ekyamazima nja kubeera nga muteekawo awo tusobole okugendera awo. Mu mbeera bwetyo era agambye mu kifo ekyokutaano ba DJ bangi nnyo abaagala okubeerawo era bangi nnyo abakoze n'amaanyi nnyo kati eyo ennamba n'agamba nti eri complicated ajajjireka bwatyo tajajjiwaako muntu yenna wagula n'akola ennyo omulundi omulala ajja muteeka mu namba 5 nze Ssegabo Mureshid.